Ekikwekweto kino kikoleddwa mu bitundu omuli amasekkati g'ekibuga Jinja, Walukuba, Mafubira n'Empumudde. Aba National Water abadde ne poliisi era obwedda batambula njuku njuyo nga banoonya ababba amazzi era abagagga abeggalya mu bisaakaate. Kizuuliddwa nti bwe basinga okubba amazzi bwe basangiddwa na mita zibala amazzi ge bakozesa. Abamu ku bano empiira ezitambuza amazzi amabbe babadde bazimbira mu bikomera era nga aba National Water bayisimuddeyo mu ttaka. Era bangi nnyo bwe tukutte nga babba amazzi gaffe ate ng'amazzi gaffe go siga sente nnyingi kuba bakukwata. Oyina okusasula faini ate nga faini eyo wantu badde oginywako n'emyaka emirala oba omwaka mulala gumu mulamba. Mu bakwatiddwa kuliko ne ssentebe wa NRM e Kamuli, omugagga Haji Badru Watongola ng'ono mu maka ga ge Walukuba mu Jinja amazzi abadde abba mabbe. Opiyo Jofra akulira ebikwekweto ku babba amazzi mu National Water agamba nti ono babadde bamusalako amazzi nga bamubanja emitwalo egisoba mu 40 olwo ye kye yakola kugeeyungako mu bukyamu. An outstanding balance of 469,424. So when we asked for entrance, they refused, then we peeped through the fence. When we peeped through the fence, we found the customer had connected an HDP pipe on our service line where the meter was already removed. So then we took the photos. When we took the photo, a child from inside came, wanted to remove the pipe. Then he ran back. We had to involve police to enter inside. Haji Watongola akubye amasimu ag'okumukuma okumutaasa wabula ekitasobose. Oluvannyuma ategeeza nti abaana bye baayunga amazzi nga ye takimanyi naye nga tekimutaasiza ku poliisi n'aba National Water okumukwata. Sibikola era ky'ova olaba mbadde mukambwe eri abaana babuuza who did this bwe basazeeko amazzi babagasazeeko period mubeerewo. Omwogezi wa National Water mu buvanjuba bw'eggwanga Agnes Atwoki agamba obubbi bw'amazzi bweyongedde Jinja omwaka guno bw'ogeraageranye n'omwaka oguwedde. Kibadde kiyitiridde omwaka guno kubanga luli percentage yali ekendeddeko last year twakirwanyisaako naye kati omwaka guno ate kizzeeyo amazzi bagabba. Ivan Lubega, yakusakidde gwen ku Rwabukedde TV.